gwachali ku the bars yujio najo sinzira okubango chali kumukutu gwebali nyo chokola cha amanyi bebe cool avudeyo na tabu kilabo abavayo ne bavuma family ya Bobby Wine avudeyo na abatabu kilabo binyo na ye abantu abasigadde tebachitegera lwachi bebe cool chinachikoze ngabo chimanyiti bebe cool ne Bobby Wine bali kumbira nye bana basajja betwala wabula avudeyo na tabu kilabo binyo abavuma family ya Bobby Wine abavuma mchala we abana be nagamba nti ye abo agenda kufa nabo chebakola si kirungi nakamu era bino byonna bebe cool abikoze ngabo chimanyi nti wali oba blogger basingira dala ku mkutu wano aba NRM omuli ba Isima ba Ashback Kato abavayo ne bavuma family ya Bobby Wine mchala we abana be ye bebe cool agamba kino si kirungi wade ye agamba nti baine ntalo zawe ye ne Bobby Wine iraga mantimu enate mumanyi entalo zaabwe zatandikira wa yaga manti entalo zaabwe zaabwe babiri ira siza family enti bagenda zitekamu bachala baabwe na bana baabwe ira bebe kula gamanti ekisokera dala muchala wa Bobby Wine babi ne muchala we Zuena ba mikwano ira bano bakwatagana bulungi nyo ira na bana baabwe Alpha ne Solomon mubalaba bano ba blood nyo oli achalira munne waka ne bazanya noli bo bakwatagana bino tebabirimu ebya basajja nti batata bafe balwana abaine mbiranye yawe era bebe kula gamanti issues affe ne Bobby Wine bino byafenzi ne Bobby Wine wabula titwagala bite kamu family zaffe era gamanti na echi muluma okulaba oli navayo na avuma abana ba Bobby Wine ne muchala we agamanti na eche chintu chimuisa bubi wabula bino byonna abyogedde abantu nibewonya nibagamba nti bebe cool kino kyayogera kwa kitegeeza oba just ayagala kutulimba ngabo kimanyi nti okuvira dala mu fire base banonga bakyakube ndongo nga bali basatu bebe cool Chameleon Bobby Wine obuzibu bwatandikira eyo nibatandika ku splittinga bebe cool nakola gaga mel Kamili nakola Leon Island Bobby Wine nasigala mu fire base era bano bali kumbiranye kati abantu bagamba nti bebe kulu bino bwaba yabyogedde kiraga nti bano bifu yaabwe eno empiranye yaabwe just no baki planninga bajje eno mu mawulire ne beerabisa ne batulaga nti tebakwatagana naye be badde eri ne banywa kacyayi ne baseka ezo ndowooza z'abantu bagamba nti bano balabika ekintu kyabwe kino baki planninga eky'okuvaayo ne beerwanyisa nga bo kibakolera bonna kibakolera ne basobola kubanga batwala endongo mu maaso ezo zimu ku idea ezaba fani ba music baga manti haba na basajja batu zanyira kubongo neze ndoza siwe chiri bebe kuru cha yogedeko chirunji nyo bebaba ine ntalo zawe babiri luachia te baba ziteka mu familia za baba anana bachala kubanga abana ba Bobby Wine nabana ba bebe kuru bako nekchinga bali bachali la bane banawe ne bazanya ne mchala wa Bobby Wine babi ne Zuena ba mikwano nyo tebayinawo buzibu bonna kati bebe kula gamanti ebyange ne Bobby Wine bino byaffe kino tugenda kirwa nafeka faba manyi bwawe kyatandikira nze ndowooza kwekyo bebe kuli yayogedde bulungi nyo era sisubira nti ne Bobby Wine kinzo omusanyusa okulaba oli nga avuma abaana ba bebe kulu ne mukyala we era ndowooza ne Bobby Wine naye kimuyisa bubi so bwe baba ina entalo zaabwe bifu zaabwe bakibere mboka naye abaana babaleke bo batambuze life yaabwe nga bino tebabirimu era bebe kulu naye kyabadde ategeeza kiba kirungi nyo bebe kulu okuvayo nayogere yesonga era n'abantu abasinga bali surprised okuwulira nti bebe kulu avuddeyo nayogere ekintu bwe kitu kuba bonna bali tebakisuubira nga bagamba nti oyo bebe kulu musajja muzibu nyo tayagalira ddala Bobby Wine nga bwe kimanyi nti bana basajja bali kumbiranye ya amaanyi fenate tumanyi wa entalo zaabwe zatandikira so bakugamba nti family zaabwe ozije mu ntalo oba tozivuma kiba kirungi era kiba kituufu kyabayogerako so basically oyi bebe cool big size owa Gargamel tovaako ku mukutu the buzz yuji kwetu kyali amanya MC Morio yuji gwatanaba subscribinga onyigene ku kadeka notification osobola kuba ngaofuna updates gwe muyimbi ali eyo ngo oyaga oyina kayimba ko oyagala tukongeremu kwebirungo oba oyagala tukuwandikira kayimba kuba bukubi kusimu yange 0708214875 oba jiwanu ku the buzz UG esonga tusobola kubanga tuzikwasaganya.